This is Faadi TV UG. Subscribe. Yes, Faadi TV UG. Mbani zanga da basi pambi msubscribing ate msharingye video ino. Bajita Faadi TV UG. Onuja kwa tutuatusa konyumba za basi tipo kavoka. Brigo manyinti, selebu wanu Uganda kosa nebweru wayo. Basebu bonabu na nabana igiri ya tuja baku ndoto walagi amatuari gawe. Webaka siva. Wengamba amatuari mba ategeza Ennyumba zawe. Weba umurida. Webaka siva karika. Ngambe webaka siva. Ishijo kwangu ila okutegira mangu wabula nengiro kutegira ntuina chano ya feji tuwa kwa zibajita KRTV Uganda na osobola okujino unyako ntuteka we mauli akwatagana kuba celebrity agaba gatambula agaba gatrendinga omuli olugambo kusana ya mauli agali breaking natalanga gakwatagana kuba celebrity okwetu ula Uganda kusana weru wayo osobola bambi okujino unyako bajita KRTV Uganda nao notandika no kujira kanga oji followinga nina kusabambi oji nonye koko kubateka we mauli agaba gaka guwao nadanga baga kwa tega na kuba celebrity tugateka yo celebrity news ugasanga wani kukwari kuki ala TV Uganda nao nina kusabambi utanike okujigo velida nina kusabambi utanike okuji followinga nina kusabambi utanike okuji followinga ke ala TV Uganda nao. Yes, nkumi yoku Faadi TV UG. Nana kusaba ambyo subscribing. Bobodi mpya ku YouTube channel ya feno. Kujia kusubwa video inaina inaba etivu ayo. Wanugu Faadi TV UG. Kastona subscribing. Chio noko la chili chimu kusubscribing. Kujia kusubwa. Kujia kumisinga video inaina inaba etivu ayo. Ku YouTube channel ya feno ya Faadi TV UG. Njaga lamba tuseko ama kaga Aidah Nalubega. Kenya, umuzanyi wa Aromatic Entertainment, mwana mwalono, narurungi, njagala mbatuseko amakage, wakasiba, gegano amakaga Aidah Nalubega. Bane ya ono kupangisa mwana mwala, kiensima kubana ba Aromatic Entertainment, tipo nabu nabasinga. Bebakwa atakusente, basuka kuzimba maka, basuka kuzimba nyumba, kufukula banga, beku tula kupangisa. Chobambi, bachikula na manyi, gama zima, bachikuli la dela. Gama zima, abana bano, basoka kwewonya bupangisa. Basoka kwewonya bupangisa. Bambi, ila mbebaza nyo abana bano, abazanyi balo matikisimiti, bona bona. Bona basinga, baina Ennyumba zawe. Nga wanzenzi kulaga, wanakufa Adi TV UG. Ndiku nyumba ya Aidah Nalubega. Aidah Nalubega nchua mumumanyi mwena mwena. Ilanga, yomuku bazanyi kati abazanya mu best friends. Bibazanya ku best friends Aidah Nalubega atamanyi tandika okulaba best friends owa Aromatic Entertainment ojja kusobola kulabikanga otegeera Aidah Nalubega mwana mwalo ono siye mukadde nnyo ku kibiina kya Aromatic Entertainment ate era siye mukadde kale okutwaliza awamu kuba waba yegatta ku Aromatic Entertainment akajegattako mwaka gwa 2020 omwaka oguwedde omuzanyo gwa lukundo era nga yomuka wabo abazanya lukundo bamita Aidah Nalubega owa best friends azanyira mu Aromatic Entertainment nyagala mbatuseko amakage amakage gano episode za best friends eziwerako bazanyira mu makaga neziwerako makaga Aidah Nalubega eziwerako bazanyira mu makage bambi iranga Aromatic gama zima techa abona na kunonya bifuyinza kuzanyira mizanyo gya kubanga abana bayo bonna basinga bazimba bonna bazimba abasinga ate bazimba amaka gali amanyuvu amaka ag'ekitiibwa amaka ag'omutanya ng'omuntu bagatunula kubambi agamba munaye wazimba si kuzimba nyumba nga yonna efaanana bulala abaana bazimba ennyumba zaabwe ne bawona obupangisa ate ng'ennyumba zibaweesa ekitiibwa omuntu bawona obupangisa oba owonye kinene nnyo obanga awonye geyeena oba owonye kinene nnyo nnyo omuntu ng'ozimbye omuntu ng'ozimbye oba owonye ebintu bingi nnyo okutwaliza awamu obupangisa kikulimu kyennyini obupangisa kintu kibi nnyo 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 kibi nnyo nnyo era omuntu wano mu nsi kyakiraga omuntu n'ofuba okulabanga ozimba amaka n'owona okupangisa awo omuntu okkakkana omutima ne guba wamu
nyomoto bo pangisa omwezi bulegugwako obakubunke nkirandiro ya 5 atiro kujja banange kulundo lero zaaganye simanya kya kukola kugamba omutima obeera nga teguli wamu nokufuna ku mubiri kiba kizibu okufuna kabiri anti obawera ekira za bupangisa buli saawa anti anatiro kujja ate emyezi jidduka omuntu ngopangisa gibanga gyogoba nti munaye muduke misinde olabirawo nga guweddeko ogusasudde guno ate ng'omulala guggwako kugamba muntu bw'owona obupangisa n'ozimba ku nnyumba oba bayitaga n'okulawuka parish obula bisa esinga abasinga nga oli ayingira ennyumba akulawo ku mukolo ate bw'osanga oli nga badde apangisizaako nga obadde bwamukeeta akola kivulu nga agenda okuyingira ennyumba kuba abeera awunye ekintu ekitategeerekeka oba owunye kasita owona obupangisa oba owunye baaba oba owunye era abaana bano bambi zimbayozayoza abaana ba Aromatic intimate bonna Prince na Pija danna batanzi bonna okutwaliza awamu kuba ennyumba zaabwe zisinga nkyazi batuusako wano ku Fadi TV UG ezo oyo yenaina gwe sinaba kutegeezaako so okuweza comment n'obaako gunsaba ne nginonyezaako ennyumba ye nendabika nga nyikutuusako wano ku Fadi TV UG gwe gw'owulira nga wandyagadde nkutuuseeko amakaage ne ku nnyumba Aidah Nalubega munnaye ennyumba Aidah Nalubega omuzannyi wa Aromatic intimate bambi weewano owaapoyera era nja kweyongera okulabika nga mbatuusaako ennyumba z'abaselebriti bonna okwetoolola Uganda kusa n'ebweru waayo ndi ku nnyumba Aidah Nalubega bambi lunaku lero gye mbaddeko ennyumba Aidah Nalubega omuzannyi wa Aromatic intimate bambi mutu owona obupangisa bawetagayo kopate bambi bawetaga n'okolayo ko kapate ak'okwekulisa ekintu muntu ekyo ekyokupangisa obanga awonye oba ekiki simanyina kumanya Fadi TV UG era nga Aidah Nalubega bambi neye opangisa yabuuna omwana muwala ono bana bawala balungi naye bambi bwekimu tebakirinda mu basajja ebimu babyekolera Aidah Nalubega sijagamba nti munnaye ayinza okuba ennyumba yagizibya tikale tekuliko buyambi bwa musajja osaka kuyinza okuba nga kuliko obuyambi bw'omusajja n'okuba nga tebuliko kwena kusinirya abakyala ebizimbira amaka gaabwe bo nga bo nga talinaako buyambi bwa musajja wadde n'akamu tomanya ayinza okuba Aidah yagezimbira oba si ekyo nga n'omusajja yamukwasaganyizaako bawe Fadi TV UG ngenda kusaba mbe osubscribing ate osharing video eno stay on YouTube platform ojja kuba tosubwa video nungi bwesiti kasita ona subscribing ku YouTube channel ya fen eya Fadi TV UG subscribe musigale nga mugobera Fadi TV UG ennyumba ya Aidah Nalubega mugirabe bambi naye yawona obupangisa era kasita ona obupangisa munnaye wawetaaga n'okulayo ku kapate ngena basa bambi munonyezeko ku channel ya fe yake RTV Uganda now temujja kwejjusa musubscribing Fadi TV UG ennyumba Aidah Nalubega mugirabe bambi mwana muwala naye obupangisa yabusula dda etale subscribe Fadi TV UG mweraba.